Abalangira n'Abambejja, abasebo ne bassebo, bazzukulu ba Bassekabaka mbalamusizza namusabajjajjaffe abakulu b'obusolya, abataka abakulu b'obusolya, bamaama ab'ebitiibwa bannamassole, abazzukulu ba Buganda mwenna n'abaana ba Buganda. Tubalamusizza emikwano gyaffe abako mwenna tubalamusizza. Mbejja ndagire Tajuuba. Nsookera ddala okukoowoola abavubuka mu Buganda obutayooga mu ndowooza, obutawubisibwa mu ndowooza, obutava ku miramwa. Bwe muba mutandise ekintu mulabenga nga mukikomekkereza. Mbadde nze mbagamba nti waliwo akasiriikiriro akalwanya eminya. Waliwo omu atuukiridde n'aŋŋamba nti Mumbejja, ebintu byaffe by'okufulumya akamegere nga bikyasiriikiridde. Ebintu tebisiriikiridde nga bwe mumanyi kati abavubuka bonna bakyali ku ky'okufa kwa musajja eŋŋwaŋŋuli abadde ateerya ntama Tamale mirundi. Kaakati mu ekyo tulina okubawa obudde okukungubaga n'okukiyisa mu bwongo. Naye ffe tukomyewo era kubanga oli awedde okola ki? Okuziika. Ate era nnyongera n'okukubagiza ab'enju y'omugenzi Tamale mirundi n'abo bwenna abantu abadde abaggyamu amakulu mu bimu by'ayogera, n'abo bennyini abadde batayagala by'ayogera, mwenna tubakubagiza tunyolwa olw'okuviibwako musajja ono nze gwe nnyinza okuyita nti musajja ateerya ntama, abadde ayogera ebigambo ebirungi wamu n'ebyo ebinyiiza abangi. Nange njogera bingi era ne bennyiizizza bangi, naye oluusi bagamba nti essajja bbi balirindako enfuluuta. N'olwekyo mu kintu ky'okutunda ebiwoowoolo n'okutta abavubuka be baali batta ennyo, Tamale mirundi yawonya abavubuka bangi obutattibwa na kuggyibwamu nnuuni na nsigo. Yawonya abawala bangi abaali battibwa nga baggyibwamu ebitundu byabwe eby'okuzaala ne bagenda babisimbuliza mu bakazi abagumba e Bulaaya. Yawonya abakyala bangi abaalinga battibwa nga bayita nkubattira mu kiseera eky'okuzaala, naddala Bannaalongo n'abaana waabwe yaliko akatale kayitirivu. N'olwekyo omwami Tamale Birungi be yanyiiza, mujjukire nti waliwo ebyo yayogera ebyataasa ne biwonya obulamu bwa Bannayuganda bangi, era abamu tubiyigiddeko ebintu bingi, naye ng'omuntu mu lugendo lwe olw'oku nsi yakola ensobi era ng'abantu abalala, naye ebyo byonna Katonda yalina obbimusonyiwa. Ffe tumusabire amusonyiwe. Ekirala kye njagala okwogerako nga mmaze ekyo, nzize okugamba abavubuka nti nga mwamaze okuziika Tamale mirundi bwe mumaze, tubasaba mudde ku mulamwa. Omulamwa guno gwaliwo edda. Abakyala Abaganda bwe beekyawa, abakyala baali bana, amannya ago nnyinza obutagamenya, naye baali Bannaalongo mu Buganda. Bwe beekyawa ne bata ebifuba ne bata amabeere nga kuliko n'omu yali ayonsa, ne bakolimira Katikkiro omu. Era Ssaabasajja Kabaka bwe yalaba ekikolwa kino yagoba Katikkiro oyo. Bino byaliwo si byakulimba, byaliwo. Mwabamu abakyali abafuuka mumanyi Katikkiro kuva ku
ku Muteesa Ssekabaka jjajjaffe Muteesa ow'olubereberye, naye waliwo bakatikkiro ne bassekabaka abalala bazze babeerawo, era bassekabaka abo abaalina amaanyi gaabwe. Wabula katikkiro ono abakyala baata ebifuba okuweereza obubaka eri kabaka nti beekyaye bo nga bannakazadde b'eggwanga Buganda baali bakooye omusajja ono, era kabaka yabatunuulira n'alaba n'ategeera obubaka katikkiro yagobwa. Bannange nno nze nsaba obbabulira eno kiri bubi, eno gye mulowooza nti kiri bulungi kiri bubi nnyo. Abaganda mmwe mulina okugoba katikkiro. Abakyala Abaganda temusazaamu bintu bye tuteekateeka, mweteeketeeke tugobe katikkiro, tuyambe Ssaabasajja Kabaka okufulumya omusajja omulabbayi, omusajja omubbi, omusajja omusiiwuufu w'empisa, omusajja eyeetuyulira ku Buganda, omusajja agegenga mu Buganda, omusajja atavujjana mu Buganda, omusajja ayayuuyiza embuga, omusajja atalinaamu mpisa zimuteeka mu kifo kya bwakatikkiro bwa Buganda, atalinaamu kutegeera, atalinaamu mutima gwa bukulembeze, atalina mutima musaasizi, atalina mutima gwagala kabaka yamulonda oba gwakulembera naye mu Buganda, gwatekulembera naye Obuganda, gwalimba ensi nti kabaka ye yannonda era alina okunziggyako ddayimula. Abaganda nyongera okuddamu okukibabuulira kubanga nze ndi mukazi Muganda eyakulira mu Buganda n'avaamu nga mukazi akazikudde mu Buganda, era ndi mukazi nakazadde mu Buganda. Abaana Baganda abange benzaala Baganda. N'olwekyo kinkakatako okulwanirira Buganda. Nazaalibwa Baganda, nakuzibwa Baganda, nayolebwa Buganda, nazaalibwa ku mirembe gya Emiteesa egyokubiri. N'olwekyo saagala ggwe ampulira nga njogerera okuva mu Amerika olowooze nti nze nnyinza okwerabira gye nnava. Nze nkyali Muganda era nnwanirira Buganda. Katikkiro Mayiga atugamba nti kabaka ye yamulonda. Ate kabaka bw'abanga yamulonze ekyo kiba kikyamu kubanga kabaka aba afuuse dikiteeta okuddira ebirowoozo ebibye alonde katikkiro afuga Abaganda. Abaganda beerondera katikkiro ne baddira amannya ne bagawa Ssaabasajja Kabaka. Ku mannya ago ge bamuwadde Ssaabasajja kw'alina okulonda ani katikkiro. Ate katikkiro alondebwa mu mitendera okuviira ddala mu luggya lwazaalibwamu ne lukakasibwa nti lw'abantu Baganda. Yakuzibwa mu mpisa z'Abaganda ne balanda ne batuuka ku w'essaza, omutongole, ow'omuluka, ow'eggombolola, ow'essaza, bonna balonda katikkiro okutuuka lwatuukira ddala mu maaso g'Abeene. Ekisinza okuleeta obuzibu n'okulaba nti abaana omulembe guno tebamanyi ebintu bino baakoma dda okubisomesa mu masomero. Katikkiro alondebwa atya? Byalinga bisomesebwa mu masomero. Ffe abaasoma mu myaka gy'enkaaga n'egy'ensanvu byalinga bisomesebwa. N'olwekyo bino ebintu bye twogera si byakulimba, si byakuwaliriza, si byakukakaatika. Era ne Katikkiro Ssaabasajja Kabaka gwe eyaliko nga mugema w'Abeene aseerera era ayakuuma Namulondo, Ddamula ne Namulondo okutuuka Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi w'azze ku Bwakabaka. Mayanja Nkangi yalondebwa bulonde bw'Abaganda. N'olwekyo temutugamba nti omulembe Omutebi gulina kutukwata Bwakabaka obwazimbibwa ku misingi emigumu egibunyweza, tebulina kufuukira wano.
bufuuke nga buli kalombolombo bukamenya. Sijja kubala balombolombo bumanyiddwa ku mulembe gwa Kabaka Mutebi, naye nze manyi obulombolombo obwaliwo. Oba empisa ezaaliwo mu ngeri y'okulonda Katikkiro wa Buganda. Empisa ezaaliwo zagobereranga buzaale bwa muntu. Ennono eriwo egoberera buzaale bwa muntu. Abatamanyi njawulo ya nnono, ennono ge mateeka agatambulirako Buganda. Amateeka agaabangibwa ku lubereberye ng'Abaganda beegatta okukwasa kintu obuyinza okubafuga. Ago ge mateeka ye constitution y'ennono. Obulombolombo z'empisa z'ensi ezo ezitajjululwa. Obulombolombo buteekeramu n'entegeera y'omuntu n'okumanya kw'omuntu. Obulombolombo buno bwalekebwawo ku bika jjajjaffe Kintu bye yasangawo. Obulombolombo bwo bwalekebwawo okubanga nti obulombolombo bubeerawo okuluŋŋamya ebyo ebika. Buli kika kirina obulombolombo obwakyo. Abalangira balina obwabwe. Ab'empologoma balina obwabwe obulombolombo. Naye ate ne bajja babeerako n'empisa z'ensi ezibagatta ng'eggwanga Buganda. Obulombolombo n'ennono n'empisa z'ensi bintu bya njawulo. Kabaka wa Buganda asobola okukyusa mu mpisa y'ensi. Naye bw'odda emabega, abawala abaakyalanga ewa Nabikande, eyo nnono teri kabaka ayinza gikyusa. Era kibagwanidde okwongera okukyalanga ewa Nabikande. Eyo nnono ya mukazi Muganda. Era ekyo kye kiwa omukazi Omuganda ekitiibwa kye ekyetongodde. Ojja kuŋŋamba nti waliwo ennono eziri mu Buganda ezidibizibbwa. Tewaliwo nnono edibizibwa. Ennono mateeka galiwo agatavaawo, omusingi ye constitution y'Abaganda. Mwe baagambira nti Kabaka taatulonderenga Katikkiro nga bali Mulungu awo we baali batunze. Edda omwalo ogwo gwayitibwanga Ggeregere. Omwalo gw'e Mulungu gwayitibwanga Ggeregere nga Ssekabaka Kimera tannajja. Ssekabaka Kimera yagukyusa n'agutuuma Omulungu. Omulungu kigambo kya Lunyolo. Bajjajjaffe abaateekateeka Buganda tebateekateekangako nti Kabaka omu Kinnamunigira, Kabaka yekka ajja kuyimirira akakaatike ku Baganda ebintu. Wabula Kabaka baamuteekawo nga Kabaka ateesaganya n'Abaganda ne bakkaanya. Ne bakolaganira wamu. Abataka b'obusolya be baakwasa Kabaka obuyinza okubafuga Kintu. Mu ekyo nnyongera okubagamba nti Buganda ye democracy esinga ku planet. Era ne democracy endala z'omuwulira. Roosevelt yamala kuva Buganda ne bamunyumiza nti wano waliwo Kabaka eyalekawo Namulondo n'agiwa muganda we. Roosevelt n'ajja yali afugidde America emyaka egisukka mu 3. Nakkiriza n'ava ku Bwakabaka ku bwa pulezidenti wa America. Era okuva olwo ne bateekawo n'ebisanja
ninge ekyokulabirako yakisanga mu nsi Buganda. Bino biwandiike mu bitabo bya Roosevelt bye yawandiika nga yakadda okuva e Buganda. Pulezidenti wa America emyaka 1919 yakyala mu America. Nyinza okuba nga emyaka sikyagijjukira bulungi, naye yava mu America n'akyala mu Buganda nga Buganda ggwanga. Buganda is a country. Ng'omukulembeze wa Buganda abeera kabaka wa Buganda. Naye kabaka wa Buganda bw'agamba nti no, mwe mugamba nti kabaka yalina okutusalirawo ffenna. Kabaka wa Buganda awuliriza Abaganda era ateesaganya n'Abaganda. Era Obuganda abufuga ng'aweereddwa obuyinza bw'abajjajjaffe okuviira ddala ku kintu abaakwasa kintu obuyinza tigenda ofuge Buganda. Ne bamukwasa mu Kibika ku Lukukku, Katikkiro eyasooka mu Buganda, nti genda ofuge n'omusajja ono atuyambye okutuwonya Bemba. Mu Kibika ku Lukukku teyabandaala ku Namulondo ng'alina obuvunaanyizibwa bwe e Buganda, n'agenda abaweereza mutabani we Ssemwogerere eyalina ekigere nga kiringanga kyambaata, gwe bagamba nti eggeregere. We bajja ekigambo ekigamba nti eggeregere, nti Omuganda ggeregere, ye Muganda oyo yakulemberwako ku Ssemwogerere. Ssemwogerere naye yakoowa n'adda Essese ne balyoka baawa Kisolo. Kuva ku kintu kabaka Katikkiro abeerawo nga kabaka ava mu ngabo, gwe babalanga Katikkiro. Abaasookawo abaayitamu mu bufuzi Abaganda tebabawalanga nga be bakatikkiro, naye akomekkereza. Kyova olaba nti Mayiga avuddeyo n'ayagala akomekkereza obulamu bwa Kabaka Mutebi, bamwogerengako nti ye Katikkiro Mayiga yafuga ne Kabaka Mutebi. Ekyo nakyo tetujja kikuwa kubanga mu ekyo yagadde bwagazi kutemula Ssaabasajja Kabaka omutta aveewo ng'osigaze erinnya mu bitabo, ekitajja kusoboka. Abaganda mbagamba kino, temwebongoota mmwe abalangira n'abambejja, ate temubongoota mmwe abavubuka mu Buganda. Buli lwe mubongoota ne mwagala okugenda Emmengo Mayiga abawa obusente, naddala mmwe abalangira abavubuka, mwetemerako ttaka. Mulibula mulisaanawo olw'empisa ez'enkwe. Munoonya 1000, munoonya omutwalo, ne mugenda ewa Mayiga ne mumuwonya mu nkwawa n'abawa obusente, ne mulya mu Bwakabaka olukwe. Mwetimbye munoonya ebitiibwa. Ebitiibwa mwazaalibwa nabyo bibalemye kukuuma bukuumi, kye kibazunza. Temumanyi we mugwa. Temuli balangira ddala abanywedde mu bulangira bwammwe, ate mubwagala mubabayite nti balangira babawa ebitiibwa. Ebitiibwa by'abalangira babikolerera. Twogera ku babalangira nga bakawumpuli. Kawumpuli yali musajja muzaale mu ngeri ya njawulo, naye nakati mukyamwogerako. Lwaki? Teyagenda kusammulizibwa bunyama na kuwunya mu nkwawa z'Abakatikkiro babbi, balabbayi, batemu, basiiwuufu ba mpisa. Yayimiriranga omulangira n'akola ebyafaayo ebibye. Nammwe muyimirire nga abalangira, musookere mu nnono zammwe ezibawanga mu bulangira bwe mwagala mubeeremu. Niye muli awo, muli bannampawengwa. Bwe muva wano mufuuse bano, bwe muva wali mukoppa buli kintu kyonna ekikolebwa Omuganda omulala. Obulangira ne mubusuula, n'empisa ezitambuza obulangira ne muzeeyambula n'obumbejja. Buli kye mulaba abalala kye bakola. Abalangira baakolanga ebintu byabwe mu njawulo, nga bya njawulo, nga bye bibakuumira mu kitiibwa kyabwe ng'abalangira. Abalangira tebeetundangako byabwe, baagabanga bigabe. Tebeetundangako byabwe. Naye mmwe mutuuze ne mutunda n'ebiggya.
ne mutunda n'obukwekowe kubanga babeera mmwe bennyini Mayiga baakozesa ne mubuulira ttaka lyenkana kiki Mayiga n'atunda ne bakuwaako obukadde 2 n'ovaayo ng'osanyuse ng'otunze jjajjaawo n'ebisigala bye ng'otunze ettabi kw'otudde nze mbasaasira kubanga bino ebintu bye tubagamba temwagala biwuliriza naye bwesenga mubiwuliriza mwaliyize mwalirongoosezza ate mwalitegedde gye muva. Njagala okubabuulira nti okuva mu 1997 teriiyo mulangira yali ayaluddwa, teriiyo mulangira mwana wa Ngoma yali akoleddwa mulongo, teri mulangira yali akoleddwako mikolo ne gimukaliza mu bujjuvu bwe ng'omulangira. Abamu bagezezzaako akatonotono obanga we twogerera nga n'abaana abazaala ab'Engoma abaana ba Ssaabasajja Kabaka nabo tetuwulirangako ku mbaga zaabwe zibakwasa Buganda wadde omulangira Ssemakookiro ab'Enseenene be bakyamulinako obuyinza takwasibwanga luli olulangira ng'omulangira ajjudde mu bulangira bwe. Tewali amanyi nti oba n'omulongo we ow'olukoba waali. Bwe twogera ebintu bino nga mugamba nti ate tajja oba oyogera kubanga sina gye nnaabasanga nze ndi mu Amerika bye mmanyi mbimanyi ate bingi temubimanyi. Ne Katikkiro akola bibye Obwakabaka yabukolamu bizinensi yabufuula bizinensi baagikolamu kampuni Buganda kampuni era omukulu wa Uganda n'abagamba nti tewali nsi eyibeeramu gavumenti 2 naseka n'okuseka nenga nti kiki kino ssebo mukulu w'eggwanga Uganda Amerika mulimu gavumenti ezisukka mu 56 kubanga territories za Amerika nazo zirina gavumenti ezaazo ne state singa muno mwe tuli oba oli mu state ki oba oli mu Illinois Chicago namwe mulimu gavumenti zaamu endala ezeetongodde zitakwatagana n'ate na federal government. Ensi nnyingi nnyo zirimu gavumenti esukka mu emu ne Bungereza erimu gavumenti Scotland Wales n'ebirala sibimanyi bulungi ebya Bungereza naye nga nabo balina gavumenti ezisukka mu emu. Lwaki mu Buganda munyigiriza bannayuganda ne muga nti abannayuganda tebasobola kwefuga mu nfuga ya bitundu ne mubateeka mu kipooli temusobola baweereza temusobola kukola bigasa abantu ate abantu bennyini ne mukola ki ne mubafuula abaddu mu nsi yaabwe ne mutandika kuyiiya ngeri yakubakendeeza mu muwendo. Ebyo sijja bigenda musaze kwogera nnyo bya Uganda naye nga mu Buganda ffe Abaganda twalina enfuga eyo nga buli ssaza lyetongola ne lyefuga n'omwami waalyo ow'essaza n'ow'essaza n'ow'eggombolola n'amagombolola nga beefuga enfuga eyaffe ngunjufu nnyo erabiddwako ensi nnyingi n'ekoppebwa n'ewandiikibwa mu bitabo nga bagikyusizzaamu bukyusa eby'Abazunzi oba Abazungu. Naye mmwe abalangira mmwe musibukako mmwe mwazaalibwa mu musaayi omulanzi mu Buganda mmwe mwazaalibwa mu musaayi omukuŋŋaanya mu Buganda mmwe mulimu omukisa ogukuŋŋaanya Abaganda ne mukumakuma Abaganda ne Buganda mmwe mulimu omusaayi ogulwanirira Obuganda ne mukumakuma Abaganda ne mubateeka wamu ne babayigirako niye mwefudde kati mmwe muyigira ku be mwaliyigirizza kubanga temufaayo kumanya bintu bye bafuula kye muli
n'atuuka wali nayagala bamuwaana ennyo nti mulangira, naye nga n'obulangira tebuliiwo, tabulina, tayita nabwo, era teyabufuna, teyabuwangibwamu, wabula ng'omutwe asitudde, oluusi nga gulinga gwa mmale, agenda w'amayiga kumuwonya mu nkwawa, bamusammulize obunyama, bamuweeyo obusente, atunde omwoyo gwa Buganda. Mweddeko abalangira abavubuka. Abaganda abavubuka nze mbaagadde nnyo, mbasanyukidde naddala mu abaana ababadde ku mitimbagano. Bino ebintu bye baleese ebya Tamale Mirundi. Tamale Mirundi ayinza okuba nga yagendedde mu kisinsi eky'okutaasa Mayiga okulemera Emmengo. Ajjewo amawulire gonna agabaddewo aga Kabaka ne Buganda n'Emmengo, temuwaba. Tamale Mirundi awedde okuziikibwa, bajja kuleeta bintu bingi nnyo ebikwata ku Tamale Mirundi okuwa Katikkiro Mayiga obuweerero, naye eyo si gye tuli. Nkomekkereza nga mbagamba nti ekindeese kubazzaamu maanyi na kubongera kubagamba muwage, tweteeketeeke okugenda okugoba Charles Peter Mayiga. Mweteeketeeke okugenda okugoba Charles Peter Mayiga. Ntegeezeddwako mu nsowera zino Kirungube, bantegeezezza nti okulabula kwe baawadde ab'akatogo ka Uganda teri kutulugunya beekalakaasa. Bwe muba nga musazeemu okwekalakaasa nga mugenda Emmengo, temuteekamu basajja bonna. Twagala abakyala Abaganda abakulu, ne bwe munaabeera abakyala 3 mwekalakaase. Nkugambye nti waliwo abakyala 4 bajja Katikkiro Mulamba mu Namulondo. Kwaliko Namulondo Naalongo omu nga Naalongo ayonsa, n'abakyala abazadde abalala 3 ne batta ebifuba, ne balaga obwennyamivu, ne bagoba Katikkiro. Tetwetaaga bantu bangi na kugenda mu nguudo kukwasa baana b'abantu. Abaana juzi be baakwata baabakolako ebikolobero ebigenda okuleetera ensi yonna akatogo ka Uganda obuzibu obutabangawo, olw'okubanga batulugunya abaana abatalina musango. Abaali beekalakasa tekwaliko yalina jjinja, tekwaliko yalina kissi, baakwatibwa ne beesibwa bubi nnyo nga balwanyisa nguzi eruma Abazungu ababawa ensimbi. Ebyo nno byayamba buyambi mwe abali mu kulwana okununula Buganda. Abakyala, twagala abakyala batono mukole ekintu kino. Abakyala b'e Kenya baakikoppa ku bakyala Abaganda mu byafaayo, nabo ne bakikola ne kibayamba. Naye abakyala abakulu Abaganda mwegatteko Naalongo ng'ayonsa, mulumbe Mayiga, mujja kusobola omufulumya Mmengo. Tetwetaaga bangi, omusajja omu asobola okulya enkoko ye. Mukole ekikolwa kino, Ssaabasajja mumuweereze akabonero, ate ne mukama wa Mayiga Museveni mumuweereze obubaka. Abaganda beekyaye, baakyawa Katikkiro Mayiga, tebakyayagala kumanya. Obubaka buli mu lwatu. Tamale Mirundi aziikiddwa, tuddeyo ku kufulumya Mayiga, temukyerabira. Kye tulina okufulumya okutereza Uganda yonna Uganda okuva gy'eva n'egyekoma, n'okutereza Buganda yonna. Tulina kusooka kufulumya Charles Peter Mayiga okumujja Emmengo. Omulabe wa Uganda tayawukana na mulabe wa Buganda. N'olwekyo tusooke okunaaza omutima, tuguwe ebirungo ebigubeezaawo omutima gw'eggwanga lyaffe. Tusooke okutaasa ensi nga tugitaasa nga tulongoosa omutima. Tulina okuteeka pacemaker okuyamba omutima Buganda okutambuza eggwanga Uganda. Tulina okufulumya Mayiga
operation eno nze ntyo gyogera mu kamwa naye wajja kubaawo abanagyogera. Operation eno yakolebwako emyaka 200 emabega ebiyise mu Buganda. Abakyala bana bagoba Katikkiro. Eyabakunga yali jjajjaffe Omulangira Kajumba Empewere. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpuliriza. Mukama abankuumire. Amakulu g'okulandagga kwange mu kwogera kwange kuno okw'amakya ga leero olunaku lwa Balaza, ennaku z'omwezi ndowooza 18. Ekigendererwa mu kyo kyakubagamba nti mwongere okulwanirira Buganda. Balaza oba 18 oba 19 mpubiddwamu mu nnaku 18 oba 19 omwezi gwa 8 2024. Nyongerera okubakubiriza okubeera obumu mu kulwana kuno. Tubeere bumu. Abavubuka eri mulwane naye tusooke tulwane kufulumya Charles Peter Mayiga Emmengo. Abaganda bwe bakyawa Katikkiro, teri kabaka yali agaanyizaawo Katikkiro. Teri kabaka yali ayisibwa bubi nga Katikkiro yakimutuusizzaako nga kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Muyambe twegatte okugoba Katikkiro Charles Peter Mayiga. Kabaka tajja kusobola kugoba Katikkiro Mayiga ng'ali yekka. Obubonero abo baweerezza mu muyambe mugobe omusajja Emmengo. Mu muyambe mufulumye abantu abataliisaana kubeera mu bifo. Temwerabira nti ne Nabalamba alina okuva ku Bwalubuga. Ayina okuva ku Bwalubuga. Omuntu agw'ensimbu talina na kabaka wa Buganda. Omugu w'ensimbu ajjanjabirwa bwereere mu mawanga gonna aga Afirika. Tebamusaba na ssente zimujjanjaba kubanga aba atambuliramu emizimu emibi. Demons. Omukazi alina demons mu mitwe. Alina ebiwuka mu mutwe, ye musimbu. Omukyalo ono alina okuva ku Bwakabaka bwa Buganda. Mwabalangira abagenda okunya mu nkwawa z'Amayiga, musooke mugobe Mayiga tufune Katikkiro n'atuyamba okutereeza Namulondo nga musajja Muganda ng'ategeera ennono z'Abaganda, nga yeebuuza ne ku bajjajja abawuliriza ng'awuliriza n'Abaganda. N'abataka b'obusolya mubasumulule mu busibe. Abaana bazzukulu b'ebika by'Abaganda Ssekabaka musumulule abataka basibe. Abataka babasiba emimwa, babasiba emikono, babasiba amagulu. Tebalina kye basobola kukola nga Mayiga ali Mmengo. Muleme kuwaayo Buganda kusaanawo. Musituke mutaase Buganda. Musituke abavubuka mutaase Buganda. Mwogere abali ene Bulaaya mwekalakaase. Okwekalakaasa kw'e Bulaaya kukola okusinga e Uganda. Eri twagaleyo bakyala bokka abasobola okuta ebifuba n'amabeere. Munoonyeze omukyalo oyo yakola ekikolwa ekirungi ennyo ng'abanja kabaka nga ayita Mayiga. Omukyalo oyo yata amabeere. Omukyala Nakazadde Naalongo oyo senga afunayo banna abalala 3 abo bokka bajja kusobola okugoba Mayiga. Mwebale nnyo, mwebalyadde okumpuliriza. Naye kambayimbireyo akayimba kano. Eggerenge lya jjajjange Sebala mu mpiima. Eggerenge ly'abedde, eggerenge. Eggerenge lya jjajjange Sebala mu mpiima. Eggerenge ly'abedda, eggerenge. Mwesaabe eggerenge mugende mutaase Buganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.